la vieille France. Bah, mon nom, c'est ça. Mukama mulungi waliwo enjawulo era atukakasiza nti agenda waka leero watukakasiza bw'atyo yagamba ddayo waka esasi erimu agambye likyali mu mubiri erimu balijeemu so mukama tumwebaza nti obulamu bwe buliko yadde yadde era embeera wewaawo tugisabira yeyongera okubeera ennungi era tumanyi mukama ajja kikola katonda eyamuwonyeza okufa era tumanyi n'ebisigadde ajja kubikola twongere mmusabira nakusabira ggwanga lyaffe kubanga embeera etiisa okubanga baba basobola okulumba jeno denife ate enkoko obukoko so mukama tumwebaza batugambye omukono ogumu bayijeemu awala wakyabulako kubanga liri mu kifo ekiri delicate ekizibu so ebyo bya maaso byabasawo kyenyamiza mazima gali nti kyenyamiza kubanga ndi omu ku abo abeebala okuba nti Katonda atubiseeko naguno gwaka alipoota tevangayo nange nyinda alipoota ey'abasajja abaali banegezezaamu kubanga poliisi n'ekwata omutemu n'emuteekako empingu oba n'ekwata omuntu n'emusako empingu n'emusaka bangali netulinda nali ku poliisi naggalama nindirira batugamba bamuleeta bamuleeta naye munadduse ate ngenda wulira nti poliisi emugje kabangali emukubye amasasi lwaki etta obujulizi obwo lwaki etta omuntu gwemaze okukwata ate owokubiri naguno gwaka temuleetanga poliisi kuba baali basajja babiri ku pikipiki owokubiri talabikanga naguno gwaka tewali ripooti emyaka ebiri giweze ate bwe giweze bazeemu okkuba kati naye abasite abalala tebalabikanga nange nantabe yakwatibwa mu gwange ate bamutirawo obutizi kitegeeza baali balina kye bakweka kibalina kye bakweka nakati ninda ripooti enange oba ondaba ninda ripooti ya poliisi ekwata ku musajja Ssebulime gwe mwatta nga ne munne gwe baali naye nakati yababula ate bwe mulimbalimba eggwanga mbu yali agenda ku ssomero yali akutta emmere gye mutaalaga nsi ate yali akutta emmere lwaki mwamuta lwaki naguno gwaka temunnyonnyola ggwanga ensonga lwaki mwakwata omuntu nomusako empingu nomusako kabanga lya poliisi ate nemumusikako mweke nyini poliisi nemumutta lwaki ekyo mubyogera naye mubuzaabuza ensi nze nkikakasa nti omutemu ali munda nkikakasa kubanga singa muntu wa bulijjo then yandibadde akwatibwa naye aliiddawo essaawa eno oyo atakwatibwa atta n'abula nedda abantu abasinga bakayoeaogamebusingira kuva ku kiddala obuzibu kati ate tugambe buva ku ki omutemu aba mutemu tewali amanyi nsonga lwaki aze kutemula teri amanyi nsonga naye mulabiraawo nga batemudde nga tebabuze emyaka negiyitawo tebakwatibwa naffe bituleetera okwebuuza mutemu kyona asobola okutta n'abula natakwatibwa kijja kitya kamera ne ziraga nti bannange babano naye tebakwatibwa kiki ate nga ne bebakutte babatta abamubalooza nti lunafu wa paalamenti mwenga ababaka ba paalamenti ate ababaka ba paalamenti ffe baminisita baba difense obaffe tukutte ebyokwerinda byeggwanga mulemeddwa okuteekawo amateeka n'okusinga ku nkozesa y'emmundu ekyo kiri mu bitongole byakwerinda kubanga pulezidenti yagamba emmundu zonna baziwandiisibwe kiki ekiriwo kati bukyanga kiweebwayo ekyo ng'ekiragiro kiki ekikoleddwa bwe zibanga emmundu zikyasobola okubeera mu mikono gy'abatemu kiki ekikoleddwa tetuli mu bweraliikirivu nga bannayuganda naddala ffe bebeegezaamu katonda n'atasabibye
So far, the news we have gathered is that he was operated on, and there is some big change, and we look forward to seeing his full recovery, because that's what we want to see. And we thank God, we really thank God for this miraculous rescue of his life, because when the bodyguard narrates the entire audio, you see that it was the hand of God that really intervened.